Mugamba mtia habari ku channel ya Faith Wachaiti Chaiti YouTube channel ya Faith mbasaba mugene maso na jega tako olwale ero njagadde mbabulire ku ddagala lino naddala mwe abalina obuzibu nga mutawanyizibwa ebyekika okugeza mwezo kubanga mukika kyammwe mulinamu amayembe oba ebintu ebyo ebyenjawulo naye nga bibamazeeko emirembe nga bibatawaanya njagadde nkuwe ku ddagala lino lya kunaaba bijja kuba bikakana bulungi nnyo n'olwekyo beera ng'onaba ku ddagala lino lijja kuba likuyambako okubeera nga libikakkanya tebiviirawo ddala nedda kwegamba bikakkana muko n'ofuna muko kaweerero oba n'ofuna muko ku mirembe nkusaba ofune bulungi ebbaafu olw'ensonga nti eddagala lino lyakunaaba okusookera ddala nkusaba ofune eddagala lye bayita kafumbe kafumbe omusajja funa eddagala eryo lye bayita kafumbe liteeke mu bbaafu nkusaba ofune ebikongoliro funa ebikongoliro byolonze mu kkubo nga tomanya ani yabiridde londa ebikongoliro bya kasooli bironde mu kkubo bw'omala obbifuna nabo biteeke ebbali awo oba mu bbaafu nkusaba ogende ku ttale ofuneyo emirandira gy'akatengotengo akatengotengo osobola ofuna egy'akatengotengo akasajja oba egy'akakazi tewali buzibu kati funa emirandira egyo egy'akatengotengo beera ng'ogigatta ku ddagala eryo bw'omala okufuna emirandira gy'akatengotengo nkusaba gateko n'ekifumufumu ekifumufumu kino osobola okufuna ebikoola wamu n'ebyo ebifumita ebyo bifune bulungi eddagala eryo osobola okulisekula muko osobola okuliteeka mu kinu n'olisekula naddala emirandira gy'akatengotengo gyetaaga okusekula kati osobola okugigatta wamu n'olisekula bulungi nnyo bw'omala okulisekula teeka amazzi mu bbaafu teekamu eddagala eryo beera ng'olinaabako beera ng'onaaba ku ddagala eryo gw'atawanyizibwa ebyekika nga bikumazeeko emirembe beera ng'onaaba ku ddagala eryo ligenda kuba likuyambako ojja kufuna ku mirembe singa onaaba onaabye ku ddagala eryo linoonye olikole nga bwe nkugambye lijja kuba likuyambirako ddala bulungi nnyo bwe kityo bwe kiri kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno WhatsApp namba yange eri 0 77 78 34 01 yeeyo WhatsApp namba yange mwe bali kubeera ku channel ya Faith Wachaiti Chaiti YouTube channel ya Faith mbasaba mugene maso na jega tako mbere bulungi mweraba.